Mu linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Essaala Biikira Maaliya gy'ateesa mmula, Ayi Mariya kabaka wange mmange, nze neeyanjulira gy'oli nga sirina kyendekayo, ate nkusingira omusingo gw'okwagala kwange. Kusingira leero amaaso gange, amatu gange, akamwa kange, omwoyo gwange, nange nkwekwasa nze n'omulamba, Ayi mmange omulungi. Bw'olaba neerimbise ku ggwe, naawe nkuuma, nzibiranga omuddu wo owuwo ku bubwo. Baana ba Katonda mwenna, mbalamusaako nnyo nnyini ddala mu linnya lya Mukama waffe era mulokozi waffe Yezu Kristo. Mu nnyonyi yaffe ya wiiki eno, jjukira bujjukizi. Mu nnyonyi yaffe ya wiiki eno, jjukira bujjukizi. Bw'otunula gy'ovudde, waliwo embeera ze wasisinkana nga mazima mukadde ako wali tomanyi bw'ogenda kuzivuunuka. Nga nakati bw'otunulako emabega weewuunya ngeri ki gye wakiyitako, gye wakivuunuka, gye wabuuka waawo, gye wayita waawo, gye wawonamu, gye wasimattuka embeera eyo. Mu bw'omuntu nga toyinza kukitegeera wakikola otya. Ddala nga tekyali kirala kyonna wabula yali Katonda. Nga mu mazima gennyini Katonda yennyini ye yali mu eyo ensonga. Yakuwa amaanyi mukadde ke wali tosuubira nti wali osobola okweyongerayo. Bambi yakuleetera omuntu mukadde ke wali omwetaagiramu. N'akuwa promotion mu ngeri eyali ey'ekyewuunyo. Yakukozesa n'osobola okutuuka w'otuuse kati. Yakusobozesa okusoma n'otuuka awo watuuka. Nga bangi n'abaali bakusinga mu kiraasi tebaatuukawo. Abalala gye baabonaabonera okunoonya emirimu, gwe yakuweerawo omulimu nga waakafuluma. Bangi gye baalwalira ne bagenda ku bitanda omwezi mulamba n'okusoba, gwe teweebakangayo yadde wiiki emu ku kitanda. Abamu bwe balaba ebyo byonna bayinza okugamba nti nze ndi just lucky. Naye nze kankujjukize mukwano gwange, ekyo ky'oyita luck gwali mukono gwa Katonda na kisa kye kyennyini gy'oli. Walisobodde okubeera opposite w'ekyo ky'oli kati, kubeera waliwo abakiri. Kuba waliwo abandiyagadde okubeera ky'oli kati nga tebakiri, bali mu opposite y'ekyo ky'oli. Awo nno teweerabiranga nti oli ky'oli lwa kisa kya Katonda, tokyerabiranga nti ky'oli okiri lwa kisa kya Katonda. Bino bye twogera nti it's my luck, my talent, my hard work. Please, it's the merciful hand of God. Always glorify him and thank him for that. Nkimanyi tewali yali agadde bizibu oba okuyita mu bye wayitamu, naye okuba nti wabiyitamu n'osigala ng'okyalinga bw'oli, kyakkolera ebyafaayo ne Katonda wo. Kati osobola okujjukira ng'osinziira ku byafaayo ebyo n'ogamba nti Katonda wange yampa omwana mukadde nga n'abasawo baali baŋŋambye mbu tekisoboka. Nga abasawo baali bagenda nti sirizaala, Mukama ye n'ampa omwana. Neesuula mu kizibu naye Omukama n'annyamba n'akimpisaamu. Obulwadde obwo bwali bwakunzita naye Mukama n'ankomyawo era kati ndi bulungi. Nali simanyi nti naayita ebigezo naye Katonda wange n'anviirayo. Baali banteza amaggwa nga baagala ganfumite naye Katonda wange n'ansobozesa okugabuuka. Baakola eddogo lyabwe lyonna naye Katonda wange n'anteekako olugo era n'annyamba okuwaguza. Ebyo bw'obijjukira ng'oli mu kizibu oba ng'oli mu kusoomoozebwa, kiyimusa okukkiriza kwo
n'ofuna obuvumu nti Katonda eyanyamba luli n'anviirayo nakati mmanyi nti agenda kunnyamba. He made a way for me in the past. I know he's going to make a way in the future. Awo noga nti kaŋŋume kamunywerereko. Obuwanguzi bw'ogenda okufuna ng'owangudde embeera eyo bugenda kufuukira amafuta ge weetaaga ate okuyita mu mbeera yonna eneegezaako okukwaŋŋanga mu maaso. Ngambye nti obuwanguzi bw'ogenda okufuna ng'owangudde embeera eyo bugenda kufuukira amafuta ge weetaaga ate okuyita mu mbeera yonna eneegezaako okukwaŋŋanga mu maaso. Kino kyennyini kyekyali ku Bayisirayiri nga bali mu lugendo okwolekera ensenda zaanye. Baasanga okusoomoozebwa okw'enjawulo naddala bwe baasisinkana abalwanyi ab'amaanyi ate nga bo basajja batu ne bakazi batu tebalina wadde obukugu bwonna ku nsonga eyo. Baali balina okwolekera ensenda zaanye wabula nga beekiikiddwa abalabe bangi, abakambwe ate abaali abakugu mu kulwana. Mu kitabo ky'amateeka ag'okubiri oba kyetuyita Deuteronomy chapter 7 verses 17 to 19, Omukama agamba Abayisirayiri nti bwe muneebuuzaganya nti ab'amawanga gano nga batusinga obungi, tuyinza tutya okubawangula? Temubatyanga, mujjukire Mukama Katonda wammwe kye yakola. Mujjukire Mukama Katonda wammwe kye yakola ku kabaka w'e Misiri ne ku Misiri yonna. Mujjukire ebyewuunyo n'ebyamagero n'obuyinza obungi Omukama Katonda bye yakozesa okubanunulayo mmwe. Wano yali ali mu kubategeeza nti bw'otuuka mu mbeera ng'oziyidde, ng'otendewaliddwa, weddemu amaanyi, ng'olaba ng'ayabuliddwa, tunula butunuzi mabega, olabe Katonda wo by'akkoledde, bw'akubeereddewo ne by'akusomosezza. Nga bwe kyali ku Bayisirayiri, bangi mu ffe mikwano gyange tulina obudde lwe tujjukira I tell you, lwe tujjukira bwe byali biganye, naye Omukama n'atuviirayo. Bwe baali bansuddewo, Omukama n'annonda. Bwe wafiirwa omwagalwawo, bambi n'akubudaabuda. Bwe wafiirwa omulimo gwo naye n'osigala ng'okyafuna ky'olya daily. Bwe wakaaba, bambi n'akusangula amaziga. Lwe baali balowooza nti osiraanye kiwedde, Omukama n'akuviirayo n'abaswaza. Ekirwadde bwe kyakubala embiriizi era ng'olowooza nti oyolekedde emagombe, Mukama n'akuzza engulu. Oli kye yava ayimba ti amazima abeerawo, omulungi Yesu abeerawo, bwe mba omulwadde nanzijanjaba, bwe ndwaza n'angumya. Amazima abeerawo, omulungi Yesu tandeka, era bwe nfiirwa nankubagiza oyo Taata. Bambi abeerawo, abaddewo. Munnange jjukira, teweerabira Mukama by'akoledde mwanange. Omusajja akubeereddewo. He is the Lord who once turned your mourning into dancing. He made the dream that seemed impossible become possible. My friend, always remember, go back and replay your victories. Always go back and replay your victories. Jjukira olunaku lwe yakusisinkanya omuntu oyo afuuse ekikubagizo era omukisa mu bulamu obwo. Jjukira olunaku olwo mukwano gwange. Jjukira olunaku lwe yakuwonya akabenje ako munnange. Oluusi ng'emmotoka yo yaggwawo n'okuggwawo naye ggwe n'osigala ng'oli mulamu. Jjukira olunaku lwe baakugamba nti gw'ogenda kufuuka feeriya mu nsi
naye nga Mukama yakyusa akatambi kati laba bw'ofaanana mukazi gwe musajja gwe naye nga baali bakwogerera ebigambo nti gwe toligenda mu maaso gw'owedde gw'oli wakusirana you are a failure. Mukama n'akikola n'aswaza abalabe bo. Lujjukire Mukama yakuviirayo ate akyakuviirayo. Nkulayirira mukwano gwange olunaku lw'ogenda okutandika okulaba ebintu mu ngeri eyo bulijjo ng'ojjukira Katonda by'akkoledde ne gy'akugye ogenda kutuuka wala, ogenda kubeeranga musanyufu, ogenda kutaasa eddembe lyo nga munyenye yaffe ya wiiki ewedde bwe yali etugamba. Ate kisinga obukulu mu byonna ogenda kuleetera Katonda wo okufuna akamwenyumwenyu. When you constantly think about God's goodness, how He has protected you, vindicated you, promoted you, not only will faith rise in your heart, but also that attitude of expectancy of what the Lord is going to do in your life. Bakulu wiiki eno nga tusinziira ku munyenye eno tujeyamba okujjukira ebikuuno Katonda by'atukoledde nga n'ebimu oboolyawo bulijjo tubibuusa amaaso. Jjukira olunaku lwe wazaala omwana oyo akufuukidde ekikubagizo mu bulamu bwo, engeri Omukama gye yakuwamu omulimu ogwo ate ng'abaali bagwetaaga abalina n'obusobozi obusinga obubwo baali bangi. Engeri gye yakufuula mukwano gwa gundi oyo bangi gwe baali agadde abeere mukwano gwabwe naye nga si bwe kiri. Jjukira engeri gye yakuwa amagezi n'ekirowoozo ky'okukola bizinensi eyo kati ekufudde ensonga era ekubeezezaawo. Jjukira n'ebirala bingi mukwano gwange. Kino nkikubuulira mukwano gwange nga sikwekwekeredde. Byo Goliath bigenda kuba bingi ebigenda okwekiika mu maaso mu lugendo lw'obulamu bwo nga byagala kusaanyaawo, either spiritually, physically, financially, emotionally, or even socially. Naye engeri gy'ogenda okubiwangulamu nga n'okutya totidde kwe kola Omukama kyagambye Abayisirayiri nti mujjukire, baana bange mujjukire, baana bange mujjukire. Bulijjo jjukiranga Mukama gy'akugye, by'akuyisizzaamu, bwakulwanidde entalo ne bwakutaasizza. Nga muli ogamba era ng'okkiriza nti the same God who was there for me then is there for me now and will always be there for me until my crossing over to the heavenly Jerusalem. I am saying, mulingo kakasiza ddala ng'okkiriza nti the same God who was there for me then is there for me now and will always be there for me until my crossing over to the heavenly Jerusalem. Always keeping in mind that great things happen when God mixes with man. Mukama bambi abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda omuyiza wa buli kantu paatiri ne Mwana ne Mwoyo Mutuukirivu bambi gubakiko gubakuume gubasigaleyo kati n'ennaku zonna ez'obulamu bwammwe.